Obuyigirize si ensonga. Omulimu gw'okola oba eggwanga gy'osibuka si kikulu. Mutwe gwe gukweyimirira. Oyingira nga bw'oli mu mbuga ya Sseddugge n'ogifuluma ng'oli mu bedde. Anti omuwanguzi kisumuluzo ky'akapyata ya ppiki. Okwewandiisa mu mpaka za Sseddugge 2023 kutandika nga 4 omwezi ogw'omwenda Septemba okutuusa nga 27 omwezi ogw'ekkumi Oktoba w'ofiisi za Lugonvuzi Show ku Ham Towers e Makerere opposite Makerere University Main Gate. Oba kuba ku ssimu 0709 668 566 okumanya ebisingawo. Jjukira nti okwewandiisa kwa bwereere. Sseddugge 2023 Nyoola. Kamere kasamu wano. Oli kumpewo. Akakayibwa kamanyi. Kano kamere kasamu wano. Kano abaana nkwaniriza n'enkobaza okuba ng'olina ffejjo osinzira okubeera ng'otulaba. Aba servant constructors tuli ffenna tuli mu bitundu by'empigi bayita Ulungala Kakoola. Kati jangu tulabe bamaliriza paka bulungi abasuubiza oba kibulamu. Bazimbye bulungi oba kibulamu. Ennyumba eno gye tulaba yenkana etya obunene. Etudde ku kyenkana ki? Erimu ebisenge bimeka? Erimu amadiira ameka? Erimu biki ebirala? Etudde ku fuuti ya 5x5. Erimu ebisenge bibiri ebisulwamu okuli master bedroom n'ekisenge ky'abaana. Erimu eddiiro kwoteeka ne kitchen ne ka simple dining. Mbadde nsaba erina shade 2 amadirisa baagiwadde agamala. Servant constructors oyina ebintu ebyenjawulo okwobalabira enzimba yaabwe nomanyi nti kati eno servant eno si servant. Ne wano bakozesa 99 ku nnyumba eno etudde ku fuuti ya 5x5 naye nga yo weetudde eri mu fuuti 25x25 ekitegeeza nti basigazza oluggya lwa fuuti nga 18 n'emabega ne basigazayo space. Tambula nange tambule naawe. Ate nga bwe gwakoleddwa. Kati ndowooza olaba ekintu kye twabagamba okwawukanako ne Nsangi. Ennyumba eno mu kugizimba wansi batandisizza matoffaali olw'ensonga nti wano tewali lutobazi. Tewali na nsonga lwaki babadde bagenda mu matoffaali g'ebbumba agali a bit expensive bw'ogerageranya ku gano. Y'ensonga lwaki bakozesezza gano magumu bulungi wegatudde tewaba tewali mazzi oba kituwa omusingi omulungi n'omusingi omugumu. Ennyumba eno ojja kulaba maaso ng'omusingi gwayo muwanvu olw'ensonga nti eri ku kaslope eri kasozi kyokka ate emabega baawalirizibwa okwongera okugisimira n'ebanga etuulayo okusobola okuba nti eno teguwanvuwa nnyo. Tugenda kuyita manju baagiwadde ennyumba enyuma nnyo. Kino ekintu mutunuulira amayumba mangi nga bwe gaba nga bagaserese balinga abaserese box. Eno ng'etambula kalamba emanju etambula kalamba side eri etambula kalamba nga kashedi kokka ke kasunkunyemu nga kalinga mutwe gwa sontwa bweka mutwe gwa janzi. Ennyumba enyuma nnyo ng'erina corners zino zinyumisa kinti ne mu kusereka waggulu ku roof weebale nnyo. Olaba ekifaananyi muganda nga kyatuteereddeyo ekya ruufu y'ennyumba eno. Ekifaananyi ekyo nga bw'okiraba y'ennyumba eno yennyini ye pulaani yaayo. Kati njagala otunulira akasolya k'ennyumba eyo gwe kennyini ojja kumbulira nti kanyuma oba bandiseresezza kali ak'ekibokisi. Ekirala bw'otunulira bajja kugamba nti katwala amabaati mangi nedda. Amabaati agagenda ogenda kwekanga nga mweyongeramu amabaati nga 5 agajja okweyongeramu. N'ekirala njagala muganda nga atulage ebifaananyi ebyenjawulo ebya pulaani y'ennyumba eno bweri ng'etudde ku fuuti ya 5x5 ng'ovudde n'okwekyo otunuulire ebisenge n'amadiro setup yaago. Kiraya nti ono mu kumukubira pulaani eno yasooka n'agisiima kati agenda ajja ne mukwano gwe batuuka munda muga nti ate ekiyungu nga tebazimbyewo okwawula kiyungu na ddiiro naye nga pulaani y'ennyumba eno nga bw'ogiraba eyina open kitchen kubanga these days abantu tebakyazimba biyungu nga babiggalidde. Naddala mu mayumba nga gano ebeera open kitchen nti omuntu bw'abeera mu ddiiro asobola okusigala ng'anyumya n'ali mu kiyungu. Omuntu bw'aba mu kiyungu asobola okusigala ng'anyumya n'ali mu ddiiro. Njagala muganda wange ku bifaananyi otugjeyo tufune kati ground ki ekirimu. Jangu tutambule
ennyumba eno yagezeko amatoffaali 107 gano getuyita aga concrete, amatoffaali 107 olw'okuba nti omusingi amatoffaali gano ag'owansi mangi. Mu kusooka baali bagibalidde omusingi gugenda kubeerako amatoffaali 3,000 naye ogw'okuvaako gwamaliriza kuyigidde amatoffaali 4,000 wansi kubanga muwanvu. Naye tekitegeeza nti buli omwana azimba ennyumba bw'eti wansi mu musingi ajja kukozesa amatoffaali 4,000. Waliwo ne bujja okusanga ogenda kukozesa amatoffaali 2,000 oba 2,500 wansi mu musingi. N'omusenyu gwagenze mungi wansi olw'ensonga nti omusenyu gwabadde muwanvu. Ne seminti yeeyongeddemu olw'ensonga nti omusenyu gwabadde muwanvu. Olwakali ka slope akali ku ttaka. Ekirala kye twagala ennyo okutunuulira, omulembe guno olw'okuba nti abantu baffe abasinga babeera emiryango tebagulawo nnyo. Amaka agasinga emiryango bagulawo oluusi nga aliyo omukolo oba nga aliwo ekiriwo. Emmanju eno gye batera okubeera so kiba kya buvunaanyizibwa n'emmanju n'oseetingayo mu ngeri y'obuvunaanyizibwa ne waba nga aliwo sheedi yaawo ng'omuntu asobola okutuulaawo oba najja wano n'abeera wano mu kajja k'emmanju n'ebiringa ebyo. So ennyumba eno mu butono bwayo erina shades 2. Erina sheedi y'emiryango, erina ne sheedi y'emmanju. Naye tugenda gitambulamuko kati n'ennyo okulaba bwe baagizimbirwa kuba mugana ng'ali ku kamera simanyi bw'ogenda kukola empompogoma. Eno y'emmanju. Eno ye sheedi y'emmanju. Empompogoma nnyingi era client alina okunoonya ettaka erifiiringa wano nga liwera kubanga omusingi gwali muwanvu. Ekyaleetera n'okuba nti ebinnya biwanvu. Kakati njagala otunuulira ekintu kino. Ewantu wano nga bw'olabawo eno ddiiro, wano side ke ka kitchen kali just here nti wano woyoleza ebintu na buli kimu. Kati akatunga wano tosobola kusiba n'ossaawo ekisenge ennyumba yo oba ogifunza ate ne expend kiba yeeyongera bingi nti kano kafundo okaleka nga it's open nti omuntu ali wano asobola okwogera n'ali wano asobola n'okulaba TV wano. Eno ye ddiiro. Kati njagala kano ka kitchen waliwo oteeka ka dining ne mutuulawo bantu nga 4 5 then eno nga waliyo ntebe. Kati njagala ojja nkulambuse ebisenge by'ettaka ajja ddinoonya. Ojja ddiwulira. Ajja ddiwuliramu Eddoboozi lya kyapa. talina kyakukola. Kati ndowooza otunuulira kano ke ka kisenge ak'abaana. Musobola okugendamu deeka 2 muti ekisenge ky'abaana. Kati ne master bedroom. Master bedroom eriko toilet yamu eri self contained, erimu ekirabiro kyamu ne toilet yamu nga bw'ogiraba. Nina omuze nti buli wantu we ŋŋenda naddala nga nnyumba ngezesa nnyo seminti yakozeseddwa atya. Baabadde bakekkereza oba tebaakekkereza. Kino ekintu okiraba ng'okwonoona noga nti omusajja kati bw'agikuba omugere n'eyiika. Kiba kituyambye okumanya nti temuli seminti okusinga okugisulamu nga temuli seminti. Bwe njikuba omugere n'esigalawo kinyamba okumanya nti yanywedde. Njagala nnyo omuzimbi atakekkereza seminti kubanga ekintu ky'ozimba kya buwangaazi. Ennyumba yonna gy'ozimba ng'erina obuwangaazi bwa myaka 5 kudda waggulu olina okumakinga sure nti buli ky'okozesezza kya buwangaazi. N'amatoffaali gano aga concrete, amatoffaali gano bangi bagatya. Ku nnyumba zino ezimu entono bwe ziti osobola obutakozesa aga inchi 6 n'okozesa amatoffaali ga inchi 4. Kati eno ennyumba ezimbiddwa n'amatoffaali ga 4 inch. Amatoffaali ga 4 inch buli toffaali liri wakati wa siringi 1,600 ne siringi 1,700 okusinziira w'oliguze.
naye abasinga challenge gye bafuna ku matoffaali gano bwe bagagula weegendereze nnyo w'ogula ettoffaali lya concrete lye muyita erya 99 weegendereze nnyo si buli ttoffaali lya 99 nti wandiritadde ku nnyumba yo. Tulina abantu ngoga nti yes ozimbisiza 99 naye nga ne bwojja n'ogira oti ekunkumukanga musenyu mwereere kati gana amatoffaali g'abatake nga bw'ogiraba ennyumba eno ekimu ku biri ku matoffaali nti omusenyu ogwakozeseddwa ne seminti yakozeseddwa n'obudde bwe bagimaze kutwali wano last week ne batugamba nti by Sunday ejja kuba ewedde. Gayi yankubira ku mani nti jangu olambula ennyumba until when I came today ku Thursday nenga nti ennyumba yawedde n'okkala yakazedde okiraba nti teyakagwa ennyumba eyakagwa okola ki ogiraba. Last week baali batandika musengi kati Yiino okulaga ennyumba bagivuddeko bagenze ku site ndala kitegeeza nti within just 1 month singa sabaati eba ekutte ku nnyumba yo babeera bagenda gimala bagikukwase byonna nga obiyina ng'oyingidde ennyumba yo kwebaka baagala saavisi ya sabaati. Enamba y'essimu kweri ku screen osobola okubakubirako n'obeebuuzaako. Oyinza okuba oyagala plan oba already ng'olina plan yo naye ng'oyagala kugimplementinga gituuzaawo. Oyinza okuba ng'olina w'oyagala okuzimba naye ng'oga nti njagala kumbuulire wantu wange wagendawo wati ennyumba gye njagala egendawo bw'ebanga egenzeewo etya njagala kunnambulira sayiti yange kulaba nsobola kuzimbako ennyumba ki. Nyina ennyumba yange nagisimba naye njagala kunserekera njagala kunsibira tiles njagala kunsiigira langi njagala kunkubira plaster njagala kutandika nnyumba mpya. Enamba y'essimu kweri ya servant ojja kubakubirako obeere ng'okwatagana nabo obutereevu nnyo olabe muyinza okuba nga ate mutambuza obulamu. Omusajja yaŋŋambye nti making sure naye kati wano mpitako wampaliriza atugamba agenda mucaka naye tebyalimu bino. Omusajja yaŋŋamba nti making sure at the age of 40 years omulambo gwe baleme gufulumya muzigo. Okawulire ku myaka 4 making sure bambi mukama bw'abanga akuyise omulambo gwe baleme gufulumya muzigo ne landlord wo babadde landlord wo aleme kwekanya nti afudde eti kati omulambo bagenda kuleeta wano nti ku nnyumba zange nti kiruma. Okitegedde bwe kiruma kati eri shedi y'omu maaso yeri gy'olengera wano baaliseewo fuuti ziringa 4 ngawo ka dining kekatuulawo ne muliiraawo eno ne libeera ddiro ng'olabira wano. Omwana bw'asumagira eno ka kitchen omwana bw'asumagira n'ayingiraawo ne yeebaka. Taata bw'agamba nti nkooye ne maama ne beesogga. Abagenyi babeera bali wano ga nti kansooke ngende mmala okunaabako n'ogenda onaabako n'odda ng'oli fresh. Kayumba katono ka muntu atandika naye ate ka buvunaanyizibwa nnyo nti omulambo gulandiro tasobola kwekaanya. Ennyumba eno ya bisenge bisulwamu 2 ya madiira 2 naye nga sitting ne dining biri wamu. Erina ka kitchen erina shedi y'emmanju erina shedi y'omu maaso etudde ku ploti ya fuuti 5x5 ya fuuti 5x5. Oyinza okuba oyagala akayumba nga kano kennyini era ojja kubira sabaati bagenda nti njagala akayumba ako nange mukanzimbire kayinza kumalawo ssente nga mmeka. Ekituufu kiri nti ssente ennyumba eno zeemazeewo ennyumba yo size gy'okumalawo lwaki nti ebitundu byawukana okusinziira ku bbeeyi y'amatiriyo wanje ebitundu byawukana okusinziira ku bbeeyi y'amatiriyo. Eno gye tuguze ettoffaali lino ery'owansi gye baliguza siringi 250 bayinza okutuuka ewuwo ate nga si lya 250 nga lya 120. Eno gye babala obukadde 2 n'ekitundu amatoffaali mutwalo ng'ewo babala akakadde kamu emitwalo ameka 2 kitegeeza nti ebbeeyi ekyuse. Eno gye babala trip y'omusenyu ku mitwalo 15-16 ng'ewamu trip y'omusenyu ya mitwalo 7 ebbeeyi ekyuka. Ebbeeyi ekyuka. Ebitakyuka nnyo mu kuzimba abeera seminti n'amabaati kubanga gy'ogenda yonna muyitamu siringi ndowooza nga 5 ekinene muyitamu 5 naye amatoffaali gakyuka omusenyu gukyuka amayinja agasiba enkokoto gakyuka. N'olwekyo osobola okubeebuuzaako abasaba nti singa oba ng'oyagala akayumba nga kano bw'oba ng'olina ewuwo olina puloti ya fuuti 5x5
fuuti 4 fuuti 5.35 akayumba kano kagendawo. Akayumba kano kagendawo byasite 10 byonna kubanga oli mumalirivu. Kubanga okeetaaga kwatagana ne servant obagambe nti yes nandikaagali. Tunuulira empagi zino. Empagi eno z'esseminti ogirabira wano. Olina egundi gy'ogenda ng'ano wonna omusenyu gwe gusinise. Buno obulinga bu cracks mu kufiiringa teya compactinga kimala emujjamu naye tekijjawo kuba nti empagi erinamu seminti amala era bagisibye ekimala. Tugamba nti jangu ogimenya ogijjewo ogiwuliramu. Kati buno bwonna bu corners bwolaba obulungi bwabwo obulabira mu kusereka. Okitegeera obulungi bwa bukona obulabira mu kusereka. Omuntu abeera kayumba wagunaga nti waawo lengera akayumba. Era naawe wagamba nti akayumba bwe katyo kenandyetaaze. Nkuwadde namba y'essimu ey'abasavanti bakubire bwe baba nga bali bizi bajja kugamba tuwe mu wiiki emu oba wiiki 2 tubuulire we tuka tukuteera teekayo matiriyo tujje tukazimbe. Mu wiiki emu bakwasa akayumbako. Era kyembuzaako njagala kwebaza abaana abamalirivu abagamba nti nze ku myaka 4 omulambo gwange tebajja gufulumya muzigo. Omusajja yenna wandirwanye nnyo ku myaka 4 omulambo gwo baleme gufulumya muzigo. Wakiri obeerere ruumu emu nga yiyo ng'olujja wonaakuma olumbe wo okusinga nyo kati temuteeka mulamba awo bwe mugujja mu ddwaliro gende butereevu mu kyalo. Okitegeera mubeere bulungi. Servant Constructors enamba y'essimu kweri yogera nabo bakubire mukanye muteese n'ennyumba yo bagizimbe nzije njibalage nti noono yazimbye bw'ati omulala akuyigireko o inspiring omulala naye asobola okukola ekintu kyekyo. Mubeere bulungi mweraba. Obuyigirize si ensonga. Omulimu gw'okola oba eggwanga gy'osibuka si kikulu. Mutwe gwe gukweyimirira. Oyingira nga bw'oli mu mbuga ya Sseddugge n'ogifuluma ng'oli mu bedde. Anti omuwanguzi kisumuluzo kya kapyata ya ppiki. Okwewandiisa mu mpaka za Sseddugge 2023 kutandika nga 4 omwezi ogw'omwenda Septemba okutuusa nga 27 omwezi ogw'ekkumi Oktoba woofiisi za Lugonvuzi Show ku Ham Towers e Makerere opposite Makerere University Main Gate. Oba kuba ku ssimu 0709 668 566 okumanya ebisingawo. Jjukira nti okwewandiisa kwa bwereere. Sseddugge 2023 Nyoola. Bwe byali si bwe biri. Ez'omulundi guno tuzze na nkuba mpya. Sseddugge 2023 zitandika okuyinda ku mpewo za Lugonvuzi Show okuva nga 4 okutuusa nga ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwa Desemba okuva ku bbalaza okutuuka ku Lwomukaaga. Ez'omulundi guno moto moto. Sseddugge 2023 Nyoola.